Kusenkenya mmwe. Kakati nze saagala ntulowooze, kubanga tukkirize sincerely, abantu bano ani abavunaanyizibwako? Ekyo kibuuzo kyalina okwebuuza. Abantu bano ani abavunaanyizibwako? Ssekabaka Muteesa ensi bwe yamudabankako, yayita abazungu basomese abantu be eddiini n'okusoma n'okuwandiika, si bwe kyali? Naye kankujukika, kankuwa ekyokulabirako. Ndi munnamawulire, naye singa nfuluma awo nga nyambadde engatto y'ekijaasi oba yeefaananyiriza, kale oba waliwo ez'abantu babulijjo nga zeefaananyiriza ezeki, ate naffe bebayika tuzambala nnyo. Afande Sande wali owekasijjagira nansanga nagamba, "Oh, kanouma, lwoli otya?" Addamu nansanga nenkeera, "Oh, kanouma, lwoli bulungi?" Mba nkyali mujasi oba mba nkyali muntu wa bulijjo? Mba mujasi oba mba nkyali Oba muntu wa bulijjo ayekuusa. Naye omujasi yampisa omujasi. Ah, ah. Omujasi ampisa emeegi. Anti olwo kati atandise okuwabya. Nze neefaananyiriza. General yakuyise. Jeno omulamba bwansanze, oba asaaga oba ali serious, nalaawe, "Afande, gyebale, muli mutya?" Nga waliwo abala mu maaso g'abalaba, ndi mujasi oba ndi muntu Toli wa- mujasi, naye oli agezaako okuwabya. Kaakati omusajja ayambadde akakofiira, kyembadde nkunoonyamu, kamyufu, si kakijasi, era naawe okimanyi nti si kakijasi, keefaananyiriza bwefaananyiriza n'ebiyunifoomu ebyo byeyambala n'obunyotanyota sitooli neyeyita foot soldier, n'omukwata enkeera ku makya n'omuteeka mu kooti maaso, omufudde ki? Ah, kati- Lindako katono, ddamu kyembuuza. Bakubyako akati. Omuntu oyo oba omufudde ki? Nfudde mujasi. Thank you very much. Eh. Kitegeeza aboonoonye sosoya tebali babiri, ono Haji be yagambye ne gavumenti yennyini be batoonoonedde sosoya. Nzikiriza. How do you treat hooligans as military officers? Nagendako ku Era Tujja kugenda. kyenvudde ŋŋamba nti gavumenti erina obuvunaanyizibwa bunene okukyusa endowooza y'abaki Yaba. y'abannansi. Obuvunaanyizibwa bwa gavumenti, abantu endaba y'ebintu babiraba batya? Kyenvudde nkutuukira mubiri kugema bantu oba bamwanyi kuzisimba ku mbalaza biki, okulaga nti ensi etuvaako. Tulaba bano abantu ebyenjo byonna byolaba bakola, bagezaako okulaga bano gye bayita eddembe, emirerembe egiwedde emirimu gye bayita eddembe. Bwe tuba twasalawo nti bino ebyobufuzi tubiruŋŋamye owatali kugamba, Katikiro yagambye mukwate omumenye omukono, si byakusaaga busaazi. Lwaki olowooza nti gavumenti ya Uganda gavumenti yakusaagiramu abakulembeze? Lwaki olowooza nti bakuvuma buvumi? Lwaki walirowoozeza nti omukulembeze ono bano bamuwaana, ono pulezidenti omuvuma nako? Waliwo pulezidenti alondebwa nga wakuvuma? Oli ku radio Buddu eyo, omuntu wa bulijjo. Eddakiika ziri 23 ze zibulayo okuwera essaawa 7 ogw'emisana. Ati katugende Kongo. Sekabira, kkiriza ebya Uganda nobya tubikomyawo. Ah, Dakiika zijja kuba 7. So tweyaziza, zijja kukola bulungi. Kongo eno njagala tugitunuulire mu byafaayo byayo. Ekibereberye, Kongo nga bwe wagambye esobola okuliisa Africa, naye bw'oba okoze research bulungi, Kongo esobola okuliisa Africa eziwera esatu. Ekitegeeza nsi yonna. Nsi yonna bwekiri. Africa nga bweyimiridde, bajeti zaayo bweyimiridde, Resources za Congo. Resources za Congo ziriisa Africa emirundi eki? Esatu. Esatu. Kati abasajja bakola agenda, balina agenda ey'okuddamu otufuga. Ekyo njagala tukikkirize. Era fe abasomi b'ebitabo by'ekikesi tuzze tugoberera agenda yaabwe. Ng'ogiraba, Bungereza esoose nedduka mu European Union nesigala yokka. Kaakati ono omukulu Trump kyeyagambye, Canada oba mwagala mubeere kitundu kya America, ne Mexico oba mwagala mukole ki, ne Panama eyo ndabawo Abachina bakolerawo development, njagala edde wa America. Ebyo byabadde nga bw'onoolaba gye tubeera ku nyimba eyo nga tusinze ku bafu, oli n'apanga omunywi w'omwenge n'atandika okulangira olumalu bwabayisaako ddigi, bwataziika, bwatakola ki, naye nga babimutumye. Kakati agenda yaabwe bagenza okulaba nga ono muguwa eddalu yajja okukubawo ekisanvu. Naye bw'ojja otunuulira agenda yaabwe, Afirika, bw'oba Haji Umaru oyagala okulya ennyama, tomala kugifuula bufiififi bw'onoosobola okumira. Omala gisalasa. Ng'omuganda bw'anaagamba nti enkoko eba ejaliko ekola ki? Ebojjako enemalo. Keneemirawo. Kati babuwe bannaffe abali mu mawanga gaffe aga Afirika abalo abali selfish, bannakigwanyizi, nalowooza nti bwenaakukujjulako kakooko kano, nange nja kubeera pulezidenti, ndiire awo, nange bakubira saluti, nvuga helikopita n'ennyonyi. Kati obwongo bwabwe obufuuna ne batamanya nti ate gye bakoma okubufuula obufiififi, tebaliiwo nabo. Mulongo taamu tebakola ki? Tebaliiwo. Bakikola wano mu Ethiopia. Kati Eritrea yali yali ggwanga wamu na Ethiopia. Sudaani bakikoze, bajaganya abantu. Libya bagisaanyizaawo, bajja mpola. Wano Rwanda lyali twale lya Bufalansa ne lifuuka ery'abazungu. Ffe bwe twasoma ng'omuntu okukola Obufalansa ku siniya ey'omukaaga nga bakuwa visa n'ogendako muki, naye eggwanga eddamba ery'Obufalansa baaliwamba ne balifuula ery'abazungu. Olwamala olifuula, jjukira nti obunene bw'amawanga bwe bugagga. Tunuulira America, yagula California ku Mexico, egaggawala era lyemu ku bugagga bwayo, era essaza lya California lyerisinga obunene obugagga muki? Mu US. N'addira bano abasajja ba Russia abaali abajinga batamanya kiri mu Alaska ne bagulako, era kati Trump gye yagambye basima amafuta kyali kitundu kyani? Kya Russia, n'agaziwa. China y'amaanyi, yayisizza Japan. Lwaki? Japan baabwe owamu ne tekinologi ne buli kimu katono kati tebalina market base wakati waabwe, okugyako okuyimirira ku mawanga ag'ebweru, nti ate bwe byonooneka basigala bakola ki? Abeebwe baba baviiramu awo. India ogiraba speed kwekulakulanira lwa bunene. Bulaaya yakola European Union. Era bagane one of the factors eziyambye China, population. Weebale nnyo. Kati abasajja abazira omuli Nkamwe Nkuruma, Patrick Lumumba bwe batta abasajja abo, Gamal Abdel Nasser owa Egypt, Banyerere n'abalala, bakiraba nti Afirika eve mu bufiififi ebeere eggwanga wamu. Babatta. Bwe batatta, bakolawo kku ne bamuwamba, naye ng'okuwamba okwo kugenderere. Abalala ne babaavuwaza nga Nyerere era yafa alaja naga nti ekigendererwa kyange tekyali kibi, naye abasajja banjavuwaza, nze nsazewo ngende nabaki n'enkola yaabwe. Naye kakati kiki ekiri mu Afirika olwaleero? Rwanda bwe bamala ogifuula eggwanga lya Bungereza, Asembyeyo, by the way, abadde Gaddafi. Yes, asembyeyo abadde Gaddafi. Kuba eyo nayo public secret. West Africa yonna ogiraba. Nti ebimu ku byassa Gaddafi Webale. ku advocatingira United States of Webale. Africa. Muganda wange. Kakati kiki kye tutalaba? Omusajja yalina agenda, General Museveni, si bwakumwagala, ey'okununula Congo eno efune free trade, oba kye bayita free trade, esubule nga Uganda. Kati olwaliro begambye nti emwanyi ziri gumu ttaano bitaano, Sekabira nagamba tuyogedde mazima, zayingidde ogumu mmeka? Kongo n'ebyobugagga byayo bibeere katale k'ensi yonna, nga Abakongo bibaganyulwa nga bwolaba ffe emwanyi bwezitukola ki, bwezituganyula. Ennaku zino zonna zonna ebiseera ebyo waliwo obusente bupya bwereere n'obumotoka, baga nti obupikipiki bwali buwedde mu Masaka muno, n'emmotoka empya nga ziwedde wano mu Masaka, abantu abamwanyi. Kakati Kongo, bannakigwanyiza abalowooza nti bwe naakekejjulako ka Kongo nja kugaggawalira ku gold waayo n'ebirala. Nze njagala kufaananako Kennedy, minisita wa Trump, kye yagambye. Minisita Trump, bino ebyafirika obiraba, ebya World Health Organization n'ebya climate, bamugaa nti gwe ndowooza yo nga ndala, nakati ah, yadde banne twakkiriziganyizza ne Trump nti ebya climate mbeere nga sikwatagana naye, nange nyina abantu bange bange bangi abalowooza nti Rwanda okulwanyawo ne mu M23 n'okukozesa eggwanga nti katribe bakanyigiriza kitegeeza kukutulako ggwanga. Tukkiriziganye nti nze nga Pan Africanist Oyawukanye nabo. Njawukanye nabo era sigenda kukkiriziganya nabo. Uganda bwe yakikola neyagala bateekewo mu Kabila nga balaba ono agenti wa America, CIA, Mobutu agenda kufa, ne bateekawo omuntu gwe balaba nti bajja kuleeta fair trade ne bamupenetrating. Baali bamugjawo CIA, ekitongole kya America ekikesi, ne kirimba mugundi Angola ne Mugabe nti ono awagira abayeekera ba Savimbi okusanyawo Angola, ne Angola yennyini gye yatwekubira. Bwemala otukuba tuba tuddamu buto okulumba, tutuuse Mbandaka, Bemba ali Mbandaka. Kagame ayise Kisangani. Nzijukira bulungi nnyo omukyala wa BBC yagamba, "The two most powerful military strategists in Africa, Museveni and Kagame, by all means they have to take to seize Kinshasa." Abasajja bapanzi b'entalo kafungula nkete mu Africa, Kagame ne Museveni, mu buli ngeri bagenda kukola ki? Kutwala Kinshasa. Naye nga ekitwala kinkala si kulifuula tutwala erya Uganda, wabula tu liberate abakulembeze baayo, babeere nga Kongo eva mu mikono gy'abazungu. Kuba kati eri gy'owulira e Kabinda, omukongo amala ku mulembe gwa Mobutu abadde amala kufuna visa okugenda e Kabinda gye basibako cement nga bw'osimba semiti etoro. Ekyo tolimbye, kituufu. Webale. Ebitundu bya nga Bufalansa n'Amerika babikola ki? Era by the way, Babitwala. Ekitayogerwako n'abajaasi abagwira abazungu Webale ssebo. Aba M23 be bakwatidde ekkongo eyo. Webale ssebo. Bangi tobabala, naye nabatulire ngamba ate bano abajaasi abazungu ekongo badde Webale ssebo. Babadde banoonyayo ki? Webale. Jjukira ekirala, gwe wali muto oba wali ozaaliddwa simanyi. Wanga wazaalibwa 79? 79. Mu myaka gye mu 1975, Katanga yayagala okwekutulako olw'ebigagga bino byetwogerako. Yes, Bufalansa nejje bemundu kafumulakete, Katanga region nesigalawo. Meaning nti ekizibu kya Congo si Bakongo, si Bakongo, si ba batuuze bano abali mu Great Lakes. Webale nnyo, webalire ddala. Naye bakyeruppe be batabudde eggwanga. Bakozesa lwaki? Kuba kati kyemmanyi kino, bisimillahi rahmani rahim, faman yatawakkalu Allah fahuwa hasbuh. Owaire Allah, Allah akubalira. Kati kino tusomesa Africa, tukola analysis. Rwanda efuuse strategy nga Israel to destabilize Africa. There is no way. Lwaki? Webuuza ebibuuzo bina. Bwe bamala okulemesa Kabila ne bamanya nti bagenda kiri wenkomye, bawa Rwanda emmundu netukuba ekisangani, kyokka nga ate twali ku safaari eki Emu. Ekyo kimu. Lwaki bwe twali abalwanira e Rwanda, e Congo, bawaabira Uganda mu musango gw'ensi yonna negusinga era nereera esasula? Rwanda lwaki teyawaabira? Kyokka baali bonna n'obujulizi bwakukulana nti balwanidde ne kubuko ku bugenyi, n'ogamba nti ono yaliyo, ono teyaliyo. Lwaki? Yali protection yabaki? Y'abazungu. Omuntu yenna okulumba Rwanda, Museveni bw'aba bamaze okukola ekyo, n'agamba, yakozesa bino ebigambo, mubijjukira bulungi, Mungu abasaasire, "Because of unreliable partners both local and internationally, unreliable partners, we have decided to pull out of Congo." Yali ava mu Congo, yagamba olw'abantu abatakyesigika abali internationally ne locally, ategeeza balwana, tusazewo okuva e Congo. Era gyo bwe yabadde agenda ku Operation Shujaa, yamaze kusaba. Era bwe yamaze okusaba ne bitereera, n'agamba nti bizinesi eri wakati wa Uganda ne Congo kwe kuzimba oluguudo olwo. Nze nazeerabirako commerce, nali ku program ya Uganda Muslim Council. Tuva ekisolo tusalaga Kitale ne tugendako ne Bunagana, ng'ebimotoka ebigenda okuzimba oluguudo okuva awo e Bunagana okugenda e Goma bya Uganda. Wayitawo wiiki ezi nga nakakomawo, Olutalo ne lutandika. ate balumbye. Oli ku radio Buddu Kakati ey'omuntu wa bulijjo. Maliriza kano. Yes. Abalowooza nti bawambe ka Kivu kafuke akawanga kaabwe, kitegeeza nti abekatanga n'abalala, Kongo egenda kwetemamu, buli muntu ajja kumanya o kisoboka Kongo eveemu obufiififi ng'enkumi ezi oba 1000 lulamba. Kyenva nvumirira ekikolwa ekyo. Nti Kyabalo, yes. Nti kijja kuba kyescalatinga. Kati bwe kinaamala, Obutali butebenkevu. puroguraamu y'omuzungu okuswallowinga Afirika, kuba ne Sudaani yasigalawo ejjayo ebiriyo, South Sudan okutingana okulaba, puroguraamu y'omuzungu okuddayo okuva mu Afirika obufuufifi besobola okumira ejja kuba etuukiridde. Oli ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo, Sekabira. Sebo, kakati jabandisewo erinnya sitera nnyo okugendamu politics w'amawanga. Ntera nnyo okwesigama ku politics wa Uganda, naye Kongo eyo baakola ensobi. Omanyi nga bwe nagambye nti twogera ku Congo lwa nsonga lwakuba tewabaddewo nazoogedde wano. Tetwogera ku Congo kubanga ng'eggwanga, naye tulina vested interest nga Uganda mu ggwanga eryo. Ekisooka, ekyokubiri nti obutabanguko obuliyo Tukusa. tosobola kubwogerako n'omala ebigambo 10 nga tonnakutwogerako, wadde okwogera ku Rwanda. Tuba twalabikidde dda mu kifaananyi. Ekyokusatu nti tuli mu kitundu kyekimu ekitibwa Great Lakes Region, ebiri ewa muliraanwa naffe bitukwatako, kati ensonga lwaki tubyogera. Naye baakola ensobi ng'abakongo. Ensobi gye baakola tetukyalimu naffe wano, obutateekateeka nsi engeri gyenekulemberwamu, engeri gyerikulemberwamu abazzukulu n'abazzukulu, ne bamala gagireka batyo. Omulembe gw'abamobutu gwabaki, ensi nebava mu ngalo. Kyatabukira awo nti Mobutu yakwasa mutabani wono Kabila, omwana omuto. Ah, ah, yali Mobutu yakwasa Laurent Kabila. Yes. Yali Desire Kabila. Kabila. Kabila oli gwe batta. Ah, yes. Bwe bamala okumutta ne wajja Laurent Kabila. Mutabani we. N'akwasa mutabani we ono. Tshisekedi? Oh, no, mutabani wa gundi wa Kabila. Ye gundi Joseph Kabila. Yes, Joseph Kabila. Oli ye Laurent Desire Kabila. Ah. Ensi bagenda bagisansulula mpola nga tebategedde, ne batagikolera mateeka gagifuga. Abakulembeze bonna mu nsi mateeka ge gabataasa ku nsi ezo, mateeka ge gaba oba ge gaba gagambula. Ate olaba ne Trump nga Amerika tugiwaana, Trump bwe yalabye omukisa ogukomawo era yakomyewo. Ekyo kirina ebintu bingi, kubanga ebizibu by'amawanga amalala kwe twalibadde nga tuyigira ne tweteekateeka. Ekyokusaalirwa, bwe tubeera mu comfort zone twerabira nti wajja kubaawo obutabanguko. Kakati Congo yajja ekitampola. Bw'otunuulira amawanga agoogerwako Congo ne Congo, Uganda ne Rwanda, n'otunuulira ababundabunda abafubutuka mu bitundu ebyo, osobola okumanya lwaki Uganda ekibeeramu ne Rwanda. Abanyamulenge abafubutuka e Congo, tandika okubanoonyerezaako, oza bayinza kuba bamawanga ki? Fe wano batuleeterako omutwalo ne bagusuula wali ekyotera. Esango bbe. Esango bbi. Bajjawo bbiri ebi ne bazitwala ebunyolo. Abanoonyi b'obubudamu nga bavuddewo. Nga bavudde bava Congo. Bava Congo, bwe bava e Congo ne bayingira e Tanzania, Tanzania ne bagoba, Uganda ne basenza mutwalo, bajjawo bbiri bitaano ne bazitwala ebunyolo ne bazifunira ettaka. Sirowooza nti zikyaliwo. Abantu babadde bagendayo ne bajjayo abakazi ab'okuwasa, bawala balungi babalagavu. Bajja ne balya ku mmere ya Uganda, banyirira bitya. Abasajja basimbanga basimbanga basimba ennyiriri banoonye bakazi. Kakati osobola okutegeera nti abantu bano lwaki balina interest nnene mu ggwanga lya Congo, ng'osinziira ku bantu abafubutukayo abajja ng'abaki, ng'abanoonyi b'obubudamu mu Uganda. Osobola okukitegeera nga n'abantu waliwo ensonga endala gye ebalwanya. Kakati Congo ye yalina okukola ssemateeka omunywevu agitaasa ku mbeera efaanana bwetyo ng'etunudde mu maaso. Kubanga olaba Tanzania yasobola okuidentifyinga abagendayo, ono nono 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 si baawano, ne bagoba ne baddukira e Uganda. Kyangu kyakubategeera nakubategeera. Bwe natuuka mu nkambi eyo, nagendayo nenfuna obudde bungi, nenyumyako n'ababudami naki, twatanga wabula ennaku 2 bagende. Naye ngaokiraba abasinga obungi nga kumpi baawano, nga n'amawanga ago bakola agamu gaawano wano ne Rwanda. Kakati ekyo kikuwa ensonga lwaki Uganda eri mu Congo. Ekyokubiri, lwaki Uganda eri mu Congo ate nebeerayo mu mbeera embi? Congo teyamanya maanyi gaayo geerina. Congo ngagga nnyo olw'ebyobugagga eby'omu ttaka naki naki resources. Kakati Bannayuganda baswamye nga basinziira ku yegeyege w'obukulembeze obuliyo. Bo baalaba awali ebituli bye bakuba, era tebayinza kuvaayo, kubanga okuvaayo kwabwe kuba kutulemesa okufuna bye twalifunye. Lwekyo twetwalayo nga ba peacemaker okubaako bye tufunayo. Temanyi nti balina omusango wano. Nti mbaawo zatutabukako ne tujjayo omuggo ogumu gwokka bwe guti. Twagujjayo, gwatuwabako ne tuguleeta, naye omuggo ogwabaddemu buwumbi na buwumbi bwa ssente, trillions. Kakati osobola okutegeera nti bwe twavaayo luli mu 2007, bbiri yali 2005, 2007, bbiri za 24, 21, 25, twavaayo n'ebiwundu nga ne kooti y'ensi yonna erina tusingisa omusango ogw'okubba ebyobugagga bya Congo, ekikutegeeza nti okugendayo kwaffe kulimu akakwate n'ak'ebyenfuna. Kati Congo yakola ensobi n'etamanya kyeri. Mu byenfuna kati tebereza eggwanga nga erya Buwalabu nerimala gabeera lityo lityo fa nerifuna amawanga nga Afirika ga Afirika gano nga Uganda negafuna omukisa oguyingirakoko mu mawanga g'Abawalabu, kiki ekiyinza okubaawo? Tutuliŋŋana ekiro n'emisana. Kubanga waliyo ebiriyo, era amawanga gonna agali mu kuttiŋŋanirwamu abantu waliyo ebiriyo, sibagendayo bugenzi kunyumya bunyumya. So Uganda, eggwanga lya Congo kyeryalina okukola kunyweza nkulembera yaalyo ekitanakolebwa newetujjidde ku mpewo. Eggwanga lya Congo lyalina okunyweza ensalo zaalyo n'okumanya ebyobugaga byalyo engeri gye binaatambulamu, ekibadde kinakolebwa. Bw'otunuulira Congo n'Abatanzania n'Abasudani bava wali e Congo ne bayingira e Sudaani ne bayingira e Rwanda ne bayingira e Uganda, bonna abantu abo bafaanagana, bonna abantu abo kumpi baggwanga limu. Tandika okubinoonyerezaako olabe. Kakati bano abalwana bo balina kyebagezaako okuyisaawo, balina abantu bebalwamanyi bwe banwanira abewaffe ekikungwe serekaamu bali bewaffe kekikalo olwana okukuuka ejjembe. Bebalinziika ndwana okukuuka ejjembe kubanga bali benwanirira mbamanyi, sibuusabuusa. Kati mu Uganda olwayo ennaku zino amawulire gemukuba era Amerika egenda goba Bannayuganda. Lwaki oza mukifaako nnyo? Bali bebagoba bantu bammwe n'akasente ke baali baweereza mwe kebadde munywa sukaali. Kakati okubagoba kwabwe eri kirina engeri gye kibakwatako obutereevu, so nga politikisi w'amawanga nga Amerika tibadde nnyo, tabadde nnyo mu politikisi wa bannansi aba bulijjo, abadde mu bantu bano bagisoedi abategeera ennyo ebyobufuzi ebifaananawo ebyo. Naye kati olwayo politikisi wa Amerika olwayo ne bwonaagenda mu kirabo ky'omwenge bali abasookerwako banywa walagi abakwatako bali mu kunyumya. Trump kyatukoze abagobyeyo, so nno mwana wa guno nabadde aleeta sukaali ne tumuwutako. Bakitegedde kubanga kibakutteko obutereevu, kikutte ku kyenda kyabwe. So gano amawanga Rwanda, Uganda galina akakwate n'abantu abali e Congo, galina akakwate n'okubayamba okulaba embeera gye balimu. Oyo ka information kati. Oli ku Radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo, Radio Buddu.